Omulungi ndaba ogamba oti nagioli kanswiti kimu kitambula bulungi muzikola Hajji Abdul Nyamishafi kulanga anza kubuzaako olunaku lwa kubiri tukomawo tubeerawo n'omusawo ng'ate atubuulira biki ebiba byetaagisa singa oba ofunyeemu obuzibu bwonna kiki olina otuukirako first aid zatuwa omulundi ogwasooka twayogera ku muliro then netwogera gwaddako netwogera ku bleeding ey'omunyindo oba okwerumika. Wiiki eyaddako twayogera ku miscarriage mu bakyala, sijja kugamba mu basajja mu bakyala. Musawo tuli naye olunaku lwaleero atagenda tuwa ensonga endala era ebimu ku birwadde bitutuukako naye nga tusobola okuba nga tubiziyiza ewaka ogenda otutuuka ate mu ddwaliro ng'okyali mulamu. Musawo nesimye okuba naawe. Nsaba ombuulize ku akulaba. Bannaffe abatulaba nga bulijjo. Eno Max Care Medical Center. Amanya Dr. Bwamichi John Wanekazo. Yes. Twesimye n'olunaku lwaleero kubeera nammwe. Amina. Musawo. Yes. Tutandikira ku ki olunaku lwaleero? Olunaku lwaleero njagala tutunule ku kuziira. Kuziira. Wakati tugenda tunula percentages biki ebisinga nnyo okutuuka ewaka mu bantu. Yes. Okuziira abasawo oluusi bakuyita asthma naate waliwo n'aziira nga talina asthma. Waliwo n'aziira ng'alina asthma naye nga tamanyi ng'amulina. Olwokuba abantu bamanyira asthma wa mirundi mingi oba bamanyi asthma nga wa mirundi mitono. Waliwo oyo yagenda tumumenyamenya mu maaso eyo okuziira. Yes, tetugenda otunula. Tugenda kuba tunakuziira ekyamazima kukosa bangi ndowooza nange mwindi ndowooza kuziira okwo kukosa bangi. Musawo tutandikirewo. Bannaffe abatulaba nga bulijjo okuziira tekulina myaka gye kukosa tekulina myaka gye kutakosa. Osanga omwana ng'obadde naye nga takifunangako oluusi kaba keebase ogenda okakwatako bwoti oba n'atandika okuboyana baganda bakwita kuboyana becoming restless in bed. Yes. Ogenda okulaba bwoti ng'ensaayo esinnungi naye nga si mulwadde olaba ng'ensaayo esinnungi eyo omwana ono ngassa bubi. Yes. Omukwatako nga talina temperature talina kifuba takola naye ogenda okulaba ngassa bubi. Ng'olaba amawugwe gonna embirizi muno ogenda otunda muno mali mu mabbali embirizi ng'olaba zonna abasiza ku muzirimuse zisituka. Ne mu bantu abakulu bwe batyo abamu abadduka oba akola exercise nekimukwata mulundi gumu naye nga batakifunangako n'agwa eri. Yes. Abamu kitera kugira mu biseera oluusi nga byabunyogovu biseera ng'oluusi bya mpewo nyingi obudde si bunyogovu biseera bino nti bannaaye jowani oba omuntu omulala yena okusinziira ku linnya nti biseera bye bituuse bannaaye ebimusumbuwa ye n'abeera ng'ate yaziira okusinziira mu biseera ebyo eby'empewo oba obudde okusinziira mu budde olwo n'abamu ng'ate nga sina bya mpewo n'abeera ng'ate ye musana mungi era ng'omusana mungi ate ne weebuuza ono ate omusana mungi abawange ate yaliziyidde atya. Then abamu okusinziira mu kifo mw'abakoledde haza bwenyengera mu kyuma mwe baseera obuwunga ngenda ovaamu so okuziira kuno kyogamba n'ababeera mu mmotoka nazza balance abaziyidde bwekyo kiraga naye asobola okuziira okusinziira ku kye kiba kikireese. Okuziira kiri nti omuntu afuna shortage oba shortage mukussa empewo gy'aba ayingiza amawugwe ekendeera. So empewo eyo bwekendeera kisinziira ku kikiba kigireese. So oba mu mmotoka n'asiza n'afuna okuziira n'asesema abamu n'atasesema abamu n'akolola kumukumu nnyo n'akolola kumukumu ate nga kakalu
ayinza obutaziira ngobula obutaziira naye ng'akola kumukono gamba naye omusajja anasesemu omusaayi oba n'akola atya konna konna okukuba kuziira then waliwo n'abalala ng'ate okwabo kuli complicated nga ye asooka n'atakula amaaso oba n'akunya ennyindo n'agiraba ati n'atakula amatuuna nogiraba oti naye akivaamu n'atandika okuziira so okuziira kuno kwanjawulo n'ebikuleeta biba byanjawulo naye nga okusinga ebiseera ebimu kisinziira ku muntu oyo waaba ali kuba kati kuli okuziira kwenjogeddeko okwokudduka oba okweexercise okwo oba omanyi nga bamanyi nti okuli exercise induced nti oli aziyidde kivudde mu kudduka nti omubiri gubadde gwetaaga empewo nga nnyingi ate n'atagikolaki n'atagifuna naye aba mulwadde abaolidde alina kyabadde yes aba mulwadde nti alina ekyo ekizibu ekirwadde ekyo yes kuba nti eno program nagamba nti tujja kufuna batujja kukolanga episode za mirundi 2 tukikolenga mu Luganda tukikolere mu Luzungu wakati abo obanga ogenda obimenyaamenya nogamba nti olina gye tuyita allergic asthma nena allergic asthma yes nti wali mu Luzungu kiba kivaayo bulungi naye kati wano bwogamba nti allergic asthma mu Luganda tekitabuka naye kiyinza okwagala obutavaayo bulungi kijjayo mu lulimi lwokijjirayo so nti omuntu okuziira kuno tugenda tukumenyaamenyamu nga bwenjogedde wali okusinzira mu types kati era ne muntu nabwebanga ogenda muwa first aid era onnyamuwa first aid okusinziira kwekyo ekiba kimuleetedde okuziira for instance omuntu aziira ng'alina asthma ng'eri known ng'okuva emabega abadde akozesa eddagala kaketuyita kapisito tafaanana muntu abadde adduka budduse nga mukola exercise oba musambamu awo n'atondoka n'agweri kuba kati oyo batomanyi naye oli obulwadde obumanyi yes so kyova ngambye nti oluusi kisinziirako which type of asthma oba ate olulimi ate Oluganda lugagga nti okuziira kiri broad naye ate okiza mu Luzungu ate okiteeka wamu awo nti asthma so nga omuntu alina shortage of breath it does not necessarily mean nti alina asthma yes asobola okubeerawo nga bwabasa muli owulira alinga Abaganda bagamba nti yamira obwoya bwa kapa era okiwuliddeko nga bw'aba assa muli owuliramu kasawundi abamulusa amaana kwebaka n'olyoka okola ki n'olyoka okawulira naye nga no bw'abanga muli mu mbeera eno day to day work nga tosobola kukola ki tokawulira nsonga abeerawo sound amaloboozi mangi naye mwennyini oluusi muba muli mu kukola kino kiri naye wali aba yeebase tekyalina kikimutataaganya naye gundi oyo aba yeebase ng'ayinamu akantu akakola ki akakaaba akayitira yes so byebiko ebyo ebya okuziira naye wali n'omuntu okuziira ng'aziiridde mu muliro emini akomye esegere mu nnyumba ekyo kinsinga okwagala ekyo akomye esegere mu nnyumba agikomye oluusi essaawa zigenze naggalawo oluusi waliwo n'abalina emize naye ayagala kufumbira mu nnyumba n'atamanya nti kyabulabe kati omukka guno oba amanda gano musawo osobola okunyamba n'otandikira ku ekyo nkitandikireko nti amanda ge baba bafumbisizza okusinga kiri ku bantu bafumbira ku sigiri yes tosobola fumbisa nku munda kisoboka enku n'ozitwala mu nnyumba ate mu byalo tolabanga ennyumba nga terina fumbiro wabweru eyalibadde nga sitingirumu mu nnyumba wewali amasiga bafumbira yes neetaaga okukirabako ekyo kakati ate n'oyo alina effumbiro mu mbeera eyaffe ey'omukyalo ennyo ate naye aba bulungiko naye abasinga omusanga nti okwewala enkuba ateeka munda
kati musawo ataddemu esigiri. Yes. Oteseemu esigiri. Kakati gali amanda gali made of carbon. Kakati carbon yo buli lwayaka carbon eba mu Luganda kyeki. Carbon. As a component yebeera mu manda nti etyanda. Nga bwolaba amanda ago bwe gali. Temubeera mu carbon. Kakati carbon yo bw'omuteekako omuliro. Oba bwe yegatta n'empewo n'omuliro akola carbon dioxide. Carbon dioxide. Kakati akola carbon dioxide. Kakati ate carbon dioxide gwe mukka omuntu gwali baddenga kussa. Yes, oba component says za carbon eziba zimuvudde not necessarily carbon dioxide yekka. Wano bino bimu science atambula n'aba n'abiitiriramu kuti engeri amanda gigaba gakuta omuliro. Kakati amanda gakuta omuliro. Kale amanda gakuta esigiri ekutte omuntu afumba. Kati bw'oba ofumba omukka gwoba okozesa okussa n'esigiri gwekozesa okusobozesa amanda gali okukwata oba okukuma oxygen. Sigiri yeeyanira oxygen esobole okufumba oba okwasa. Kyova olaba abantu bw'ogikuma ogulawo akajja efune empewo. Kakati empewo egwo gyoyagala efune ate nawe mwenyini gyokola ki gyossa. Kati yo gali bwe gatandika okukwata demand yago ebeera nnene mpewo etandika okukwatako liba lyagala lyeyongereyo. Kati ako kemuba muyayanidde oxygen ne kagwamu mu nnyumba. Jjukira ofumbidde mu nnyumba muli mukalwanira n'amadinisa odagadde n'oluggi automatically oluggi olugadde luba luggale okufumbira mu nnyumba abasinga baluggala n'amadinisa agadde. Kati bwagaggala ennyumba zaffe ziye zisinga ez'omu byalo n'ezimu ez'emizigo aeration oba engeri gyaba bateekako obumooli oli ateekako kumala kuzimba buzimbi nti n'ateekawo nga bubiri oba kamu ennyumba ewedde eruumu ewedde bantu bayingire ogenda okinula yennyini setup yayo nga yeyo yakuyiiya embeera yaffe ya bulijjo. Kati empewo neeyingira yennyini ate kyasobola kubeera ng'emala. Kakati buli obeera nga omukka ofuna mutono gw'oyingiza that oxygen that you breathe in buli obeera nga ntono obwongo butandika okukoowa. Bwe butandika okukoowa omuntu atandika becoming a bit dizzy. Afuna engeri being dizzy mu Luganda bakyogera dizzy okubeera nga obanga abongo abanga afunamu kamunguluzi. Ate engeri gyekisinga nti engeri gyekisinga nti ebiseera ebisinga ate bafumbira mu budde bwa kiro. Kati bwawuliramu engeri yakamunguluzi oba some bit of dizziness n'engeri gy'abaakooye ennyo oba engeri gy'abaakoze ennyo alowooza bukoowu n'atamanya nti esigiri emuleetedde empewo gy'abadde atandika okuyingiza okukendeera nga tannaba kufuna kiri kyakuziira. Kati n'atandika okufuna early signs. Kati alowooza omubiri mukoowu. So early signs gy'osooka okufuna omubiri kubeera mukooyi. Yes, omubiri kuba obwongo bwa tebukyafuna mpewo ey'emala. Kasi obwongo butandika okukoowa otandika okuwuliramu that bit of dizziness. Kati abasinga bakiteeka kukukola nakoze ennyo enkooye. Jjukira eri ekyakwata kati awo afuna okusumagiriramu neyeebaka abasinga. Kuba abantu abasinga nti yaziridde mu nnyumba by the extent agenda ogamba nti azuukuka nga takyalina maanyi gakuba luggi luli oba nti aluggule amaanyi talina. So nga wano bw'aba akifunye ng'akyalina amaanyi nti oba yakakifuna aba asobola okuggulawo n'akitegeera nti ntandise obutakola ki amaanyi gampedde. Yes, kyova olaba nti abamu abakulukulu mukko ye bw'agira bw'ati agenda ogira bw'ati okulafunira ku banne nga bonna bonna nga baweddemu oba nga bassa bubi. Ye kati ng'olwo agenda atandika okutuuka ku feeza eri nti n'empewo yennyini eni gyakyateekamu oxygen yennyini egenda eggwayo. Kati ng'atandise okufuna poison nti amawuggwe obuwatwa eri obugenda amawuggwe butandise okwemiima. Butandika okwemiima kitegeeza nti buli bwe air sacs oba obusawo oli obw'omuntu obw'amawuggwe obutereka empewo bulimu carbon dioxide.
Tutandise okuteekamu carbon dioxide n'okuteekamu carbon dioxide. So ng'ate buli supposed kuteekamu mpewo reserve gy'obusa. Kati awo atandikira okulwana. Ye bw'atandika okulwana ng'akyalinamu amaanyi bw'aba basimatuka n'akola ki n'afuluma. Naye kano because of the dizziness n'obukoowu obw'omuka guli omubi nga bugenze ku bwongo awo asigala. Yes, asigala awo. Naye ng'afulumye. Nga tafulumye ng'asigadde awo ng'agonze. Yigala batakyalinamu maanyi gagamba nti yeewalule. Nga batosobola. Yes, naye ekirala tategeera kiki kikireese. N'ekireese kyennyini takikola ki? Takitegeera. Kati ate abalala ayongera kwebikka. Aba ayongera kwebikka. Kati agenda okwesanga nga mutuufu takyalina wasobola kulwanira. Ekisinga okukireeta bwongo okukoowa. Because of the carbon dioxide we are taking in. And the carbon dioxide we are taking in. Nti omuka gosso ogwenyini gulimu carbon muyitirivu. Kati obwongo bw'obukoowa. Obwongo bw'obukoowa onokyafiryetinga ku mirimu gy'oba okoze. Kati n'osumagirira awo. Ogenda okuddamu okusumagirira nga tokyalina nampewo yennyini gy'okola ki? Gy'ossa. Kati oluusi abamu babasanga bonna baafudde. Yes, by the time okufuna the other choking nti akolole nga nalina omukisa takufunya kuba ogufuna ng'obwongo bukyalimu kali aka-understanding n'okolola n'ogira oluusi abali ebweru n'ababulanaga yiba abali mubabadde ki naye kati this is an extent nti ogenza ogamba nti okolola ng'oledde oliddawo nga tokyalina n'agakola nga tegakola ki tegaliimu kati abo yaniramu awo 2-3 ng'alittale. Musawo omusanze singa oba omusanze for example yes kituufu agaddewo kati gwe mwami okomyewo ewaka oguddewo okonkonye tebaggulawo oguddewo anti oba n'ekisumuluzo ekikyo obasanze bweyo embeera kakati naawe ate kiba kya mukisa nti bw'oba okitegedde naawe oyinza obutakitegeera anti oyinza obutakitegeera kyova abantu abasinga abaziira muka nti bafumbira mu nnyumba abasinga bafalwa n'oyo abamukozeeko first aid oba abamusinkanye butakitegeera oba abasinga they affiliated nti babateeredde obutwa mu mmere oba bagisanze ku kyoto bebeera biri ebyaffe eby'omukyalo abasanga ne kasooli ali ago babadde balyako nga bookya balowooza nti babateeredde obutwa mu babadde bafumba abasinga kubakyafiliatinga kati n'amusanze ng'abamu bakyalimu okutaakiriza aba takitegeera kyalina kukola ki kyalina kukola kuba naye oluusi aba yakikolako dda yafumbirako mu nyumba nti oba afumbirateyakifuna ekyo because of the aeration ey'omu nyumba ye nti ye yesobola okuyingiza empewo nefulumya nagamba nti ate kisoboka oluusi nga bulijjo obadde bafumbiramu bwekityo kati katonda alina kuwa kubikulirwa obwongo obw'amangu n'okitegeera nti the cause of this bano babadde bafumba bakoze eki baziridde mu nyumba. So kati for example musawo katuleete singa kati alaba program ekyamazima bagirabye ajja kitegeera singa aba abasanze kati singa aba abasanze ekisookera ddala nti mu nyumba oleda okisigeni abaawo enafulumya sigiri no bonyini bebeetako okufulumya ebweru osooka bali kuba nabonagamba nti bafulumya ebweru tosobola kumanya nti oxygen agenda okuyingira agenda kuba mu bungi ki bano balyoke bamufune basooke batandika okukola ki ogamufulumya esigiri tofulumya sigiri esigiri ojja gifulumya naye sooka benyini bwoba oteeka ebweru then webateeka ebweru bajeemu bute yes ano si bute naye you unclothe them eno waggulu bweka baganda kati osobola okaliko naye engeri gyali muntu mukulu then batuuze upright mutuuze upright tomwebasa abensobi gye bakola so nti bwamwebasa wakati amawugwe gano omuntu bwaba enkola yaago galinga bebbaluuni kakati nti bw'oba omutuuzizza ng'atudde upright amawugwe gadda mu texture yaago nga bwe galina okukola nga bwe galina okutuula yes nti buli obusawo obutereka empewo bubeera mu position yaabwe yennyini nnyini kati ate bw'oba omwebasizza tulina cartridge oba ennyumba gye bakoleramu amawugwe ago nti buli wali ogani ya muntu ey'omunda katonda alina engeri gyagiprotectinga akati olwadde gazimbye kati bwe gaba gazimbye ate n'omwebasa kati ate ezo embirizi
zijagale kayunga gali squeezed ngera gaganyigirizibwa singa oba omwebasiza obeera onyigiriza yes oba onyigiriza ne content ezimu kati ngeze ebyenda katuyinza omumba bakabona ate nazo nezidde eno waggulu wezo oba nezipressinga diaphragm kati kitegeeza nti buli reserves obwempewo bwoba tebufunye mwaganya oyingiza nakufulumya mpewo erimbi so fasi ejo esingira ddala oba esookera ddala omuntu muteeke mu mpewo yennyini emala era yabweru okusinga ddala okuziira kulwawo kino basobola n'abeemisana abaterekamu abaana nebalekamu nagandi emmere bwenajja mujja kwejjulira natayagala batambule basigala obwo munda naye okusinga ddala bubeera budde bwakiro kale regardless nti wabwamisana oba bwakiro omuze ebweru atuule so bw'aba akyalinamu okutegeera akole puffs kwe kusa ase ayingize ase nyakutaano then omuwamu time then ase ayingize ase n'omuwamu time so nti buli bwe air sacs oba buseresere eri empewo emu efulume emu ekoleki emu eyingire bw'aba talina capacity eyo ekola ekyo omaze okumutuuza omaze okumugyamu engoye oba okumuta amapeesa nti asobole okufuna empewo ali mu mbeera eyembi ye bamuddusa mu ddwaliro ye bamuddusa mu ddwaliro kuba kati oyinza okwagala okukontuninga n'okumuwa first aid egyo wali badde olowooza oba nolowooza nti ajja kudda engulu so nga ate oleda amuwe gamaze okuzimba to the maximum gaba geetaaga eddagala bamukuba eddagala negaddayo mu texture yago oba negajjayo mu shape yago kuba kati wali tomanya oli mukumuwa first aid oba oyagala kumutaakiriza bulamu naye tomanya to what extent gyakoseddwa nibo kirabo so yeetaagawo eddagala eriyinza okuddiririza emiwaato egyo egiva mu nnyindo okudda amawugwe kuba gyo gyemima negyegatta kane gibeera nga ne bwabanga ayagala okussa oba okutwala empewo nga talina wekolaki nga talina weeyita kati alina kukubwa ddagala negiddamu negi ate baneeno abakozesa faani waliwo abaleeta faani nakimuba neyira so faani tesobola kumuyamba awo kati faani erina empewo fine naye we are looking at a circumstance oba tuli mutundira ku mbeera omuntu ali mu ruumu eyennyininyini eweddemu oxygen already no bamufulumiza wabweru ne faani bagitaddeko nakyo kiyamba kisobola okuyamba olwokuba nti aba ali wabweru naye puffs ezisinga okukola leka mwennyininyini akyekolere kuba kati gwe ne bwona aleeta faani emiwaatwa egiva mu nnyindo okudda amawugwe gyemiimye kati bwe gyemiima gwe faaniyo ne bwebeera nga erina capacity etyekuba empewo eyo terinawo engeri gyegenda gifosinga kuleetera buli buwaatwa kweta kugamba nti nno tebulinawo ye yennyini ayinza okyekolera kasaaba nga akyali mukalike ngambye akandastanding ate abamuyiira amazzi ekyo tekigasa nakyo tekiyamba oba ne bwomuyiira amazzi tegalina bwe gayinza kutaasiza mawugwe gali gebaga geetuze oba buli buwaatwa babwetuze tebulina wabula ekyo abantu babeera n'embeera yaabwe okuyiiya n'agamba nti katukole kino naye nga biri ebibiri byebisinga obulungi amina teyanzanyo teyanzeeke musawo akyali kuziira olwaleero tukonye nnyo kuziira kw'omu nnyumba ekyamazima okokungi ekyo ketwatandika programu nakimusaba tetunakoona ate ku ekyo kijja kuba kirungi musawo dakika tusigazza 3 kiki kyosemayo kwogera ku nsonga eno tutundeko ku kimu with the time tujja tunulako ku biri ebirala yes naye nga kwa kunene wakati waliwo olyaziira nga sikubadde kwa munyumba nga bwembadde nkugeddeko eri waggulu nani kati ekyo leero tuli ku ekyomunyumba mbadde saba okikola okuludingeko kyensaba then obasuubize nekyogenda obbawa wiiki ejja kyensaba siraba lwaki muntu yalibadde afumbira mu nnyumba sikiraba kyabulabe nnyo
okufumbira mu nnyumba n'essigiri kwamwe namba mukeyanira omuka gwe gumu omuka gusa n'essigiri gweyagala eyake kati siraba nsonga lwaki ababadde bakikola bannaffe nga mukikola nga temubadde temukimanyi bulayo bukirimu kibi nnyo nti naye bwaba toziyidde naye ng'ofumbira mu nnyumba nga gwolaba nti mulimu empewo emala naye olwa kaboni oli abaavaamu naawe akukosa oba nekyoluuzi ate buli lw'omussa bwodi n'ogusa muli mu nnyumba omutereka mulimu eyasaakisizo omutereka ye muntu gw'osanga nga bakugamba nti naye nga mu famire yaabwe temuli athima mu famire yaabwe temuli kuziira gwe n'okifuna abraptly gye bujja mu maaso naye nga gwe wakyereetera nti amawugwe n'emiwatwa gyagwe mwenyini ojja oginafuya nga otereka kaboni kakati okutuuka ekiseera n'otandika okuziira mu maaso eyo naye nga gumanyini nigwe okikoze eki gwokyereetedde yes so sikyabuvunaanyizibwa wiiki ejja basuubire ki njala tutunulire ku kuziira kuli okw'omuntu nga ye yalwala athima yes nga ogamba naye agundi mulwadde wa athima naye tujja tunulira ku oyo nga si mulwadde wa athima naye nga afuna okuziira naye nga bamukebera bakola ekisiro ne bakola ki nga naye nga tatamulina yes amina teyanza nnyo teyanzeege musawo tubeera naye buli lwakubiri nga tuli ku nsonga ya biki ebitutuukako ewaka nangeri gye tusobola okubeera nga tubyewalamu tujja mwebaza nnyo musawo nsaba oba nsiibulire bannaffe abatulaba programu yaffe eriyo every Tuesday ku ssaawa eziti so mugirabe mujagale kuba kyabuvunaanyizibwa nti essaawa ezo z'ofuniddemu ekintu ekyo nga tolina kyomanye kyolina kuzzaako obudde obwo omuntu bumumala okutwala obulamu bwe so singa oba olina kyotandikirako noga nawulira omusawo ng'agamba olina kukola bwoti nawulira omusawo ng'agamba olina kukola bwoti olina kukola bwoti ate naye bw'oba okiwulidde kibuulireko munno yes amina teyanza nnyo teyanzeege eddakiika zitudduseeko mbadde ne Tamale Henry wiiki ejja mubeereeko subscribinga sharinga likinga so ate osobola okubeera ng'ofuna videos nga zino zisobola okuba nga zikutuukako amangu mukama katonda akunkuumire agundegunde omutereka